Abaana bano bwe tutagenda kwoleka bwenyi bwabwe, tubasanze ku kifo we bakuumirwa Kiremnat Generation mu disitulikiti ya Lyantonde nga balina n'abaana baabwe be bazaala ku myaka emito okusinziira ku Timothy Kamugasha nga yavunaanyizibwa ku nsonga z'amaka n'abaana mu disitulikiti ya Lyantonde omwaka oguwedde gwokka. Bafuna emisango gy'abaana 218 abaakabasanyizibwa nga tebanneetuuka. Bataata, baanko, babulaza, baani. Ebasinze okutuusaako abaana bano ebikolwa ng'ebyo. So tukubiriza abantu bonna abagenyi abakulembeze nammwe abazadde. Tukwate bulungi abaana, tuziyize enkola eyo kubanga enkola eyo y'esinze okutawaanya abaana baffe, abamu bafudde nga bazaala. Waliwo n'omwana w'emyaka 16 nga mutuuze w'e Kashagama alina obulwadde bw'okugwa ensimbu. Tumusanze ku ddwaliro lya bulamu Medical Clinic ng'ebisa bimusimbye era ng'alindiridde okuzaala. Tukitegeddeko nti yakwatibwa omuntu atategeerekeka oluvannyuma lw'okumusanga ng'olumbe lumukubye. Senga w'omwana ono atubulidde embeera nga bwe yali. Teyagenderera kulufuna olubuto kubanga omusajja ndoza musanga kukulu, kubanga nagezaako nnyo okumubuuza nga ndabye emyezi giyise. Amukwata bukwasi kati lwamusanga ku kkubo nga ekimbe ekyo kimukubiddewo. Kirabika oba yali mutamiivu, teyamwetegereza. Abaana bano batubulidde engeri gye baafunamu embuto nga n'abamu babuzibwabuzibwa abasajja be bagambye nti baabawanga ebirabo ebyabasikiriza, kyokka we baamala okufuna embuto tebaddamu kubalabako. Nze okusoomoozebwa kwe nnafuna nga afunye obuto olwo kiri nti kuli nti yo olw'okuba nali ensomera we nafuna obuto emisomo gyange ne gifa. Nafuna olubuto omusajja alina mukazi we ng'alina n'abaana. Bwe yakitegeera nti nfunye olubuto n'aŋŋamba tuluggyemu ne ŋŋaana. Nayogera ne taata wange ne balina bye baateeseganya, naye omusajja yagaana okubikola. Anabero Nakabiri, omutandisi w'ekitongole Kiremnant Generation ekirabirira abaana bano, ategeezezza nga bwe basanze okusoomoozebwa ku kufunira abaana bano obwenkanya ng'abazadde bangi bafuna okuteesa n'abasajja ababa batuusizzaako abaana baabwe obuzibu olwo abaana baabwe ne baviiramu awo. Obuzibu tusinze okufuna nti fayiro zibula oba abazadde ne batiisibwa ne bajjayo emisango ne bagaana okuloopa ate oba abala ne bagimalira eyo kuki mu kyalo. Osanga mwenguzi yekulembedde. Nze omupoliisi ndidde kooki, omulamuzi ndidde kooki, state attorney ndidde kooki. Nandisabye ebikolwa ebyo kugenda okubimalawo tweddemu empisa ffe abakwasa amateeka. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti ya Lyantonde, Dr. Moses Nkanika, agamba nti akawuka ka mukenenya kasinze kweyoleka nnyo mu bavubuka nga kati disitulikiti ya Lyantonde eri ku 10% ku buli 10. Youth, tusanze positivity rate oba obungi bw'akawuka kubwokerera abantu osanga mu bantu 10 mulimu ng'abavubuka basatu abali positive. Kitegeeza tulinga otesitinga abantu 10 abalina akawuka ka mukenenya osanga abavubuka bali basatu. Ekitegeeza abavubuka kati batandise okweyongeramu. Eddako tetwali tufuna nnyo abavubuka nga balina akawuka naye kati bagenze beeyongera. Wakati mu kukwasizaako abaana bano abafuna embuto nga tebanneetuuka olw'okuba nti beesudde mu byalo, waliwo ekitongole ki Impact Nations ekivuddeyo ne kiyambako ekitongole ki Remnant Generations okukiwa ambulance egenda okuyambako okutwala abaana bano mu malwaliro ag'enjawulo okufuna obujjanjabi. Abaana ebi naye olw'okuba nti ebitundu bya disitulikiti byesudde nnyo, oluusi kibadde nga kizibu okufunanga entambula, era y'ensonga lwaki okuyita mu bapartners baffe ba Impact Nations olwaleero tusobodde okufuna ekidduka ekya ambulance ekyetukkiriza nti kigenda kwanguyiriza okulaba nti tutuuka ku baana bonna. Okusinziira ku b'obuyinza e Lyantonde, mu myaka 2 gyokka abaana 1,405 be baakafuna embuto nga tebanneetuuka. Gertrude Mutyaba, NTV Akawungeezi.